ngenda kukola ntya nga sirina yadde ekikumi nga bwe nkugambye. By then nno nali muyimbi nga ndi serebu era ezo zonna zonna ennyimba zinali ntambula mu kkubo nali nazifulumya dda. Naye ffe twafulumyanga ennyimba ezo nga albamu yonna ogitunda copyright ne bakuwa ssente gwe n'okivaamu n'ogenda n'okola ebirala. So kati nga ssente bazimpa siina se yonna ku albamu eyo. Ate by then bino ebyokuyimba gundi mu bivulu tebyaliwo ne bakuwa ssente, ne mu kkanisa mb'oyimba ne bakuwa ssente tebyaliwo. Kaakati nkeera ku makya ne ngamba kati nkoze ntya n'ensaba n'enkabirira Katonda Omwoyo Omutukuvu n'ampa amagezi. Nangamba genda osuubule ennyimba zo, oyina mikwano gyo bajja zigula. Ne ngamba kati ntandikidde wannasaba neiba wange transport siringi 10. Kitegeeza nti mu nnyumba lwali terulimu. Neiba wange nampola siringi 10 ne ngenda mu kibuga. Album zange naziguzanga omwami nga bamuyita Silver Ndawula mu Lucine Enterprises. Ne ngenda ne mwegayire ne mugamba nsaba kumpolayo CD zange 2. Nangamba sente zange nzaagala konze sente ngenda kuzireeta. Nampola CD 2. Ne ngenda kati olwo nga buli gwe mmanyi nti office ye eri wano nga faani wange. Olwo gye ngenda okukonkona. Oba oyina dduuka naye nga nkimanyi nti oli faani wange. Nga ngenda we natuukira we nasookera oli yaŋŋamba Habeti nkwagala nnyo n'ennyimba zo nzaagala naye osanze siinaawo ssente okujja mpozi nga ssente onoozino n'enkya. Naye kaakati nawe nteeberezaamu transport eyandeese namwewoze ne CD nzeewoze. Ne mugamba nedda. Kati enkya woba onoobeera ne ssente nja kukuleetera CD enkya. Naye kati kamala okunoonyaayo kakola ki angulako zino. Mu mutima mulungi ne tukkiriziganya nakkiriza. Ne ngenda ewalala. Mukama nampa omukisa. CD bazinsubuzanga 15,500 nga nzitunda gumu kitundu. By then CD zaali zikyali za bbeeyi. Ne ngenda ewalala eky'omukisa omulungi gwe nasanga nansanyukira nnyo nangamba bannanga omuyimbi wange biki ne mugamba munange nina CD zange zino nangamba bulijjo nzinoonya. Nga ngulako CD 2 nga mpa $3,000. Nadduka emisinde nali nakawere nno nali nakazaala omwana ndowooza yali wa mwezi gumu. Omwana namulese waka kitegeeza sisobola kweyongerayo. Kye nakola nga nziruka emisinde nga nzirayo ewa Lusini nga nsasula ssente $1,000 nga ngulayo ne CD endala 2 kubanga waliwo yaŋŋambye enkeera ayagala CD nga nsigaza $1,000. Nga nninya nga nzirayo nga mpa oli 1,000 yampoze transport nga ngulira abaana mmere nga abaana balya. Enkeera nabukeereza nkokola mu kibuga nga nkomawo ne CD zange 2 kitegeeza nina kapito kati. Nga ngende woli eyaŋŋambye sente ajja kuzifuna enkeera. Nga nsimba emitwalo gyange 3 nga nziruka nga nzirayo ewa Lusini nga ngulako olwo CD 4 nga nsigaza $1,000. Nga nkomawo era nga ngula emmere. Enkeera nakeera nina kapito wa CD 4. CD 4 bwe nazitunda enkeera kitegeeza nina olwo $6,000. Nga nkola bwentyo nga ngenda nsuubulako. Kati we natambula ennyo ebbanga eryeyongera sente zeeyongedde nga ngamba naye kati bano benguziza CD sisobola baguza ekintu ekirala. Nga nzikirira emmanga waliwo omusajja aleeta towels, bed covers, blankets, masuuka. Nga nsuubulayo byensobodde. Nga nteekamu towels, nga nteekamu bwentyo mpola mpola. Nga ngenda oli bwe muguza CD waba taguza mugamba ninayo ne towel. Nga towel zo zabeeranga nnungi nnyo. Tawulo gye nguza eri $3,000 nga nze njitunda $5,000 nga njifunako $2,000. Business yeeyongeddeko ntandise okwongeramu. Kakati omwami oyo nalina essimu Dr. Wanika yali yandeetera essimu nga yagijja mu Amerika nga nnungi ng'ekuba ekifaananyi. Kati nga ngenda mu dduuka ly'oli omwami nga ndikuba nga bed covers nzikuba ebifaananyi siina capital asuubula bed cover naye nga nzikuba ebifaananyi kati nagendanga n'ebifaananyi ebyo. Nengamba eno abantu mu office gaabwe nina bed cover zino. Ya sente mmeka oli bed cover yalisuzanga $3,500 nga nze nditunda $5,000 nga mugamba bed cover ya $5,000 nga ngamba gindeetere eno kati jjukira ogenze ne kala yennyini nnyini oli gyakola ki gyayagala nze nga nfunamu etisi capital simulina ng'omwetisi wa ku dduuka nga bamumpa nga tutuuka wali eri mu office oli nga nsasula sente zange $5,000 nga nzizaayo sente z'abantu.
obanga nziwo mwetisinga azizaayo nga nze mbuukawo ne ssente zange emitwalo 15 bwentyo business negenda ng'ekula. Nzijukira olunaku lumu nagenda mu post bank, nalinayo omuvubuka twasabanga naye ku kyaki nga gyakolera, kati nga namuguzaako ku bed covers nangamba ne lwaki toleetako ko ku mulimu ewange wenkolera, bayinza nno okuzaagala kuba bed covers nnungi. Nze kale nga ngenda mu post bank ng'ayita mikwano gye, nali ngenze koolwo ne bed covers 2 bannange nga basiima bed cover n'omulala nga gamba nange ndeetera naye nga abasinga baali tebalinawo kashi nga ngamba gwe tofaayo, ye yali akola ku by'okusasula emisaayi nga kwolwo olunaku lumu natunda bed covers 10. Bed covers 10 kitegeeza nzifunyeeko $1.5 million amagoba, naye bed cover nzitundira mu sitoowa yooli, era nze bwe yaleetanga bed cover nga nzikuba ebifaananyi nga nzijjako ezange nenzikuba ebifaananyi nga ze ntambula nazo, simusasudde. Naye mu lunaku lumu natunda bed cover 10 nenkola amagoba ga $1.5 million ku bed cover zokka. Nembagamba bane nina n'amasuuka, zino bed covers abeeranga n'amasuuka naye nga mbagamba nina n'amasuuka gali separate. Kaakati bwentyo bwe natandika business negenda ng'ekula nintandika okugenda neewalala. Kaakati munnange omwami oyo lumu nga ngamba, naye beti lwaki teweegendera e Dubai n'oleeta bed covers ezo mu bungi, kubanga nze bed covers endeeta gwe biggest customer wange. Munnange nga sigendi nga ndagirira nga ngamba nze ngenda kukulagirira nga mpa endagiriro yonna nga nninnya nnyonyi nga ngenda Dubai nga nsubula bed covers nga natika bed covers natandikira ku 30 nga nzitika bulungi nnyo ku gundi ku mazzi, buli kimu kyonna bakinjigiriza nga nzitika ku mazzi. Bed cover nga zijja kolo najjayo n'ebintu ebirala, amasuuka, underwears, ensawo z'abakyala, handbags nabyo nga mbitunda. Kati nno bwentyo nga ntandikira ddala serious business nga sifuuka musuubuzi nno we Dubai, nga ntandika okukolera ddala ebintu ebiri serious. Kaakati mu lugendo omwo nga nkola, Mukama ate we yannyambira, mbadde nga nina abantu benkolagana nabo gye mbadde nga ngula engoye. To cut the long story short, wano wentudde olwaleero mu dduuka, omukyalo nno namuguzanga ebintu, namusuubuzanga ebintu, kati aba ava mu ggwanga, omwami we nga bamuwadde contract agenda kukolera mu ggwanga ddala. Nga ngamba beti edduuka lyange lino nditunda goodwill $5 million. Nga nseka nga mugamba goloza nze $5 million nziina. Mu mazima gennyini nga sikolera nkona mu $5 million nze. Naye ndowooza nga ye bwandaba n'ebintu bye nali nga muleetera ng'alowooza nti nange nina kapisho bw'atyo. Nga mugamba ssente ezo siziina. Nga wayitawo ebbanga nga ddamu nga nkubira. Nga ngamba n'esooka ojja onguleko ebintu nabitadde ku sale. Nga nzijjanga mugulako engoye eziwerera ddala. Nga ngenda. Kati munaye tuba tuli mu lockdown muno. Nze nali nga waka nga nkola kuba nali nasangibwa nina ensawo zange. Ate mu lockdown mulimu abantu abalinga bakolera ddala. Kati abantu bonna bali bakimanyi nti nina ensawo, mbeera n'ensawo ennungi, bankubiranga amasimu. Njagala y'ensawo abamu era bali bakola nga asobola okuvuga nga bajjanga ewaka ne banona ensawo. Nze edduuka lyange nga liri waka. Era nze edduuka eryange nkoze emyaka 13 ng'edduuka lyange libeera mu mmotoka. Era oli bwaŋŋamba njagala kino nga nkivuga nga nkimutwalira. Nze natambuzanga bed cover oba ku boda oba wa n'otuuka eri oli n'akugamba nti njalira simanyi we bakyalako n'omwalira obuliri n'abukuba ebifaananyi n'akubira banne n'ewanaga banne nze serebu yanjalidde nze nga sifayo kasita oba ng'ompadde ssente. Kati banne be yayitanga okujja okulaba nabo bavangawo nga nfuniddewo bizinensi endala nga nange ndeeteraayo banange bwetyo bizinensi yange bwe yagendanga ekula. Kati mbadde mbawa story y'edduuka. Omukyala we najja ne mugulako engoye bambi n'asanyuka. Kaakati tuli mu lockdown yali agenze, omukyala yali muna Kenya ng'agenze ewaabwe e Kenya, lockdown n'emukwatirayo. Ankubira essimu mu lockdown nga baguddewo amaduuka nga ngamba Betty edduuka lyange ndikuwadde genda okole. Ng'edduuka lyalimu ebintu already engoye gowns biki, nze sali mu bridal. Nze mbagambye nasubulanga bed covers, masuuka na handbags n'engatto eby'abakyala. Kaakati bankubyeko bridal shop
bannange nkeera nga nsaba naye ekintu ekyo kigenda okujja Mukama yali already yakitulaze ti waliwo business gyatuwadde mu kibuga naye nga tetunaba kumanya where and which exactly kati omukyala nga nkubira nga ngamba nti nagudi already administration ya kamukamu nabagambye dda genda bugenzo osayininga edduuka lidde mmanyago naye nga nzija wano nga bankwasa bisumuluzo nga nzigulawo dduuka nga ndeeta bintu byange byonna bye mbadde ntundira ewaka nabyo nga mbiteeka mu dduuka yensooka yakigambye nti edduuka lirimu handbags lirimu engatto lirimu good bed covers lirimu buli kintu kuba nasanga lya bridal so kati nga nina okwongera okuzimba bridal ate nebiri ebyange byembadde mmanyidde bwe ntyo nno Katonda bwazze ng'akola so bw'otandika ekintu Katonda aba agenda kukuyamba mu lugendo olwo naye buli lw'obeerawo ng'otya okutandika Katonda talina bwakuyamba kubanga yagamba tinnaawanga omukisa emirimu gy'emikono gyammwe kati gwe mulage emirimu gy'emikono gyo yagiwa omukisa Mukama bw'atyo bw'agenze nga mpa omukisa era nebaza Katonda olw'ekyo kati bayimbi bannanga abali eyo kale abakyala mwenna abatuwuliriza manyi nti waliwo abakyala nga toli muyimbi naye ng'oli ku Dream TV ng'ondaba olunaku olwaleero oli awo ogamba njagala kola naye siina mpa kapito nze nkugambye tewali yampa kapito naye mu kusaba omwoyo omutukuvu agenda kuwa amagezi wa wootandikira nze natandika nga neewola sidi naawe oyinza okuba ng'olinawo enkumi z'ettaano oyinza okuba olinawo omutwalo ng'omutwalo ogwo gulina ekintu gye gusobola okutandika olwaleero oyinza okuba nga gwe bakuweeza okkameeza ofissaako n'ofissa ng'olwaleero olina emitwalo 5 naye ng'olowooza ojja kufuna kapito wa mitwalo 5 olyoka okola ekyoyagala kapito w'emitwalo 5 ajja kulwawo okuwera naye gye emitwalo 5 gy'olina gisobola okubaako gye kikola waliwo omuwala ku kyaki ewaffe yajjanga nkabiranga nga mami njagala okukola asuubula aleeta masaati naye amasaati ge gabeera malungi nnyo agatavaamu kala ye tatunda less than a carton atundira mu cartons oba dozens kati naye mukwano gwange nga nsitula omwana ono omuwala nga mutwalayo nga mugamba njagala onnyambira omwana ono omuwala nkimanyi totunda saati emwemu naye ku lwange kikole ng'essaati agisuubuza emitwalo 2.5 naye essaati gye basuubuza emitwalo 2.5 ng'eno mu maduuka eri ku mitwalo 7 omwana omuwala ng'omukyala mumatiza nga akkiriza zanga mugamba gwe dazini yegiteeke wali gy'osumuluddeko agenda kugisomba agimalewo ng'omukyala akkiriza mwana omwala nga mugamba essaati ezo gula saizi ya taatawo kubanga gw'omanyi obulungi yatasobola kuyiwa yakwagaliza omwana nga agula essaati 2 ng'aziteeka mu backpack nga azitwalira dadi we dadi akola ali ku mulimu ali ku ofiisi dadi yasiima amasaati abaaliwo bonna n'abayita ne bagamba nange muwala wange atunda amasaati buli omu ng'atumya saati dazini eyo omwana omuwala yagitunda mu nnaku 2 oba 3 nga dazini y'amasaati eweddewo bannange osobola okutandika n'ekitono kati ne mugamba kakati genda teekamu ne tawulo osookera ku mami bwe yamutwalira tawulo yagula 2 yagula eyiye n'agula n'eya dadi naye abantu bano ababo abakwagala bakwagaliza ye first gundi wo capital wo beba first clients bo jobo otandikira bane tulekerawo okulowooza nti bajja kutuwa bajja gundi ajja kumpa kale gundi aganye okumpa n'onyigira abantu bonna n'obakyawa tewali ajja kuwa capital mukyala gwe situko ogenda okole bw'onookola abaana bo bagenda kubeera bulungi nze ndabye mukama nga mba omukisa mu mirimu gy'emikono gyange abaana bange mbaweeredde okuva mu nnyimba z'ennyimba ne mu bizinesi obwo bwe mbadde nga nkola nze bwe ngenda okuyimba
sisaba sente nga bampisa okuweereza oba banampa oba tebampe nina bizinesi yange gyenkola ne transport mulina naye ate nebaza Katonda nti tewali gye nnyimba ne batampa buli gye ŋŋenze bampa ez'amafuta bampayo ka allowance nako n'okwegattako naye nga sisobola kugaana kugenda kuweereza kubanga sirina oba kubanga ndowooza nti gye naafunira obuweereza yes bungasseeko naye sigufuula mulimu nina omulimu gwange kati nawe omuyimbi nkuwa amagezi bw'onoofuna ekintu ekirala ky'okola nze mbadde mutembeyi ebbanga lyonna era nze bwentuula ne mu handbaga yange mubeeramu akantu wakiri temubeeramu ka lipstick ebbanga lyonna lyonna mbadde nina kyekola naawe nkuweera amagezi funa ekyokola funa ekyokukola nze abaana bange batuuka okudda ku ssomero ng'obukadde obusatu weebuli ne mwami Ssenyo nga kwayongerereza abaana ne basoma olwaliro nina abaana bana baamala university naye nga tubaweeredde bwe tutyo ffe tetulina mirimu gyankalakalira ababiri bali ku university kati omu ali mu third year omulala ali mu second year omulala ali mu senior 6 omulala ali mu primary ali mu P6 bonna bali ku ssomero naye nga bonna tubaweeredde nga tukola ebyo ebintuntu ebyo ebitonotono so kakati naawe osobola okubaako kyokola okyali awo naye famire eyo abaana bakula abaana beetaaga okusoma oteeka okubaako byokola osobola okulabirira famire yo nze ndabye famire yange nga baseka nga basanyuka abaana baba badda ku ssomero baddadi bo kasita asasula school fees bino ebya requirements tebimukwatako maama bw'ona otunula obutunuzi goyinza okuba nga olina omukisa ng'omwami we asasula school fees zonna naye omwana yeetaaga okugendako n'obuntu obulungi ku ssomero yeetaaga pocket money yeetaaga okuba nga omupaakingidde kati ebyo biba bibyo ggwe nga maama golokoka okole ebyo bye bikozesa abakazi sente z'ekikazi zikola ebyo zirabirira abaana ziweerera abaana zambaza abaana kale n'obujulizi obwo mukama abawenye omukisa manyi nti waliwo aganyuddwamu manyi nti waliwo aweereddwa omukisa ng'omukazi abakazi tugolokoke tukole omukisa tugulina baatugjayo emmanju tetukyali bammanju kati tetukyali bamufumbiro lyokka n'abaami bw'obanga obadde ndaba ng'omukyala tomukkiriza kukola please kkiriza omukyala we agenda akole kubanga agenda kubanga agattako famire eyongera ogenda mu maaso omukama abawenye omukisa neyanziza nnyo mwenna ababadde batulaba ku Dream TV ntumira mwenna mikwano gyange bafanzi bange bonna ntumira mukozi munnange wano nkola naye wano kamukamu muganda wange Sarah Nakitende gy'oli manyi nti obeerako ku Dream TV ng'ondaba Sarah Nakitende naye alina edduka wano mukamukamu ate era njagala n'okubayita bannange mujje mutuwagire mujje mutuguleko yemmwe baffe mujje mutuguleko tulina ebintu ebirungi ennyo mujje mutuwagire ntumira ab'ekkanisa ya Christ Witness Church Najjeera b'Ensumba ne bafanzi bange mwenna abampagidde mu music abambeezezaawo mwenna mukama abawenye omukisa mukama abongere yongere